webale kubanga mugoberera onako lwalero ate mpozi byansi reloaded agenda maso nokubanga yeyongerayo era njagala kutegeeza nti atandikira we yakoma kakati nno awetegekere kubanga weyongerayo magandazi mwebe kosene nabyonga ensonga zaabwe ez'obusezi kosate mpozi zinokuba nga omwana ataasibwa mu mateeka n'okuzibwa mikono emituufu asobole okubanga awona ekibambulira. Waswa Emmanuel tasobodde kubanga ate mpozi abaweereza mu kaseera kano olw'obuvune bwe yagenda maaso n'okubanga afuna ng'ate agenze maaso n'okubanga yeetaba mu lutalo olw'okununula omwana n'okubanga ate mpozi bagezaako okutangira abantu ekibambulira ky'abasezi. Naye gwagenda maaso n'okubanga ogoberera ojja kumanya biki ebyaliyo, biki ebyagenda maaso na biki ebiriwo mu kaseera kano. Bw'otyo wetegere wetegesi temya ku munno nti yesaawa tusobole okubanga ate mpozi twolekera. Kati muzee wange ensonga yange nzogitegedde. Ngitegedde. Kankubire defense. Mukubire? Yee. Ajye twogeremu. Mukubire. Tulabe ekikola kyekiddako kubanga. Tulaba tunafuna obuyambi. Awo nayiseemu. Aha. Alo? Musonga musawa dakika bili tuka wano mu ofisi yange waliwo ensonga ezetaagisa tuzigonjole mangu nnyo mwangu weko yesoko yangu we mangu kati otuuse wano ojja kali ojja kunsonyiwa okuleta ebintu ebizibu ebiti era byo bizibu nnyo kubanga nange ensonga y'obusezi we iyo mu ofisi yange ibadde teyingirangamu aline genda kuyingiramu abantu balira ddala abantu muze nze nkubuulira abantu basezi naye nga bali kuno kunoze kuno sigwe kusosa okujja kuno manyiiko mbadde sijanga nko owuwo naye kuno ku kyalo manyiiko era agamaka nagatuukamu nabalumbayo neeno wabala bye bankolerawo kuno tebyali byangu ebinaku ezo naye ningambe nensonga ejja kumala kugguka kulwabasigadde era kati kituufu tugenda ludwanotanewalwakwesiba bbiri era defensi watuuka ajje omunnyonnyola ebintu tusooke tukole ki tulimyetememu tulabe ekigenda maaso batu bwewagaana tugenda kusaba amaanyi agasingawo kadumulinde abantu ndabatere tebatuuka kitundu no defense mugambi atuukirawo era alina kutuuka essaawa yonna kati tumulindeko wano ajje ensonga tuzibaliremu karibu aneo haa okoze bulungi okutuuke atuukidde mu budde mutawana kyate waliwo ensonga nno nkulu era olyose nojja basooke bazikuyitiremu mwami oyo azze ku kyalo kyaffe tulina abasezi twasenze abasezi ku kyalo kino ekyaffe akuyitiremu buzibu ki obulamu kakati nze amanyaga genze waswa Emmanuel obeera mpudde wala nnyo beera mutawuni kampala mutawaana ki ogukulese ku kyalo kyaffe kuno ensonga azikuyitiremu z'abasezi tulina abasezi ku kitundu kyaffe ate kati abasezi ono we kampala amanya ati abasezi abali ajja kujabuliramu tutuuke ku nsonga ensonga eriwo guno sigusobola okujja ku kyalo kuno
Je suis un peu plus de temps.
Nabyo nga kinakula.
tunula bufundi ono yali bawo saagala wennyingo otunule bulala kati ono yabaleetera ddiiro giraba ngaabagaba balinaabaoli bagenda kusikusira lusuku naye basomera ddiiro naye basomerayo etyamani ensonga zo tezansaze poliisi ninamu katono osokobera be kati obalaba kati nga munke ebintu njagala egunabyo byentugenda bitegeka kaakati olugendo nduyiseemu bulungi njagala kadagala muntonyezeemu ku kasaayisaayi kwe ganfune ne ku mikisa tewamubadde ojja kutwonoonera omulimu yadde gwaguleeso badde ojja gutunula nabyo nga mufunire ku miko ogundi ku ddagala kadagala awo muteeremu mufuni ddagala akalemesa omugundi omulimu okufa kendoonogemanjukalimmanju genda onoge nayo nga kifula ana obufumbo obwakulema gweolina omukazi nabyo ng'ojja kunfunamu obuzibu gwe nkulaga olina omukazi kibayiza we waliwo ne buno obuli wano wanditutte ku buno oba oyengayenga mpulampula ogatteko njagala omulimu obeerewo mu budde sagalaekeenda nga tonnabalaera babafumuka ekiro mu mpewo empitirivu ennyo basira mu nnimiro kati abasinga okubeera bazibu kati bano balaba bena benganga abo ono magandazo ono yandyamu olukwe yali munaabwe njagala sebo neyanziza sebo kubanga kati ebintu bibuze bizibu naye ndi mweralikirivu nnyo okutya ngenda okusanga abantu abo ate nga weralikirira lwaki simanyi lwaki ntiddemu we twajira ku luli noddayo kitegeeza nakati era ojja kuddayo gwe ononyeki wano tetwakugoba kuba wano musajja gwe magandazi ono omwaga akola ki wano emusajjabuki oyagala ki wano simi magandazi gwalesimumanyi yegwe owabikamera oyagala era yansetimba ndozalaba emboko zebankuba nebatuuka n'okundisa ebinyama nebansiba n'emiguwa katuddukayo otyomwanaaliwaneweyitakimusajjagwekimanyiwali oyaga tutabulatabula nemwebe buli kimu otutabudde tabudde kale bansonyiwe era ensobi gye naleeta bansonyiwe kwejjambiye ndi kumpi taata magandaziekikutaasaekyo esobola okutaasa yo endaba netasobola kuntaasa naye endaba ekulabayo eriwa endaba eriwa weeyi era endaba kale omwana aliwa omwana gyali mu tawuni osobontwawaali nsobola osobomutulaga naye kati temusobola kufuna mwana nga munconyeza muti tulagirireyo gyali ate kati mbalagirire ntya munatulagirire omwana gyali tugendenjagala tukwatagane ng'abantu abavunanyizibwa tugende ffenna ogenda mutuwa omwana ogenda mubawa yumuka mulindeko katono banange munsumululeko mpolampola tuyiye ekiddako naye kati mulwana obulimu lindako naye kiki ekinkuyo banange tukakkane salabusazigwe omugwa guveewo mpolampola ati mwanyiza nnyo nabwe muntuyogera ti muganda wange lwaki watulugunya kinyokale tewali buzibu teitoke tewali buzibu omukono anti oguluma mpolampola mpolampola taata mpolampolaaliwangekale munzikirize nno tugende mpola mpola aye no tujana kutemako omukono ogusigale wano nedda ate kati sika nsirise
Je ne sais pas si tu es là. Je ne sais pas si tu es là. Kali, kakugondeze mu gera tuwe mtwara asatu. Netu yamba bantu. Aha. Eh, naye mpadage nda kuyamba kitundu chape. Chema nalayira kuyamba bantu naye semu kufa. Uyu musizi. Uyu gola gade bayibya na majambia. Ati, atawe nsonga nene kubanga we bwechiba ti. Zingamba. Ti. Tulabike tuyambe echa. Watu bitwali ku police chama. Kwa bino byeta kisamwe mmuntu. Nenga bijja kugwera wa. Sente zo weziri. Mitwalo asa tumaji. Ngiza kwa mitwalo ko. Kino tuyamba gwe muganda wange. Nange nyamba mu kyalo. Bano bantu go bamanyi. Ate basumbenze sura wa. Chema nyego liyo deko wanunga basumbu. Wange. Zaba sisi mbade siwa uli langa kuhu. Kuna kwa fekunu. Musale kusendezo. Chema chini utu wali ya mo. Chitu wali ya mogu la mchini. Hmm. Ya sete sisi wa nyonji. Ngaba haka chiku. Tukole rezo sente. Musale kuhu. Asa tumanji. Kende za hunga kwa mdoro kumu. Ba akole mituwala abili. Ajiteke wano kumeza. Tugendi. Now, Omaniti, a charo chapter to Chiba to Chigize. To Arabi. So is it? Did you go to get to a quart? About when I got to a quart of tea. I got to a quart in a tobacco bakuba. I got to a quid and would do demonstrations and to a spirit of mistakes for Kube and me go. Tubambule engoye oyaga tokwatu batwa kwatu tuteke police ogafu gugwe andika tuno bakwata ngamwe muna mateka alese bakwata kuba ate kusanya aba a tuna bakwata mungeri ya bunanyizibwa bakole fujjo muche mwe mmanyi bwe bakwata nze sikusokola chisi chimanyi andika oyinzo gamba kuba kwata mungeri ya bunanzo uyi wangambi ina majambia kati gogendo muwewe tenga yagenda agarude jambia. Akati chochi ogo gutweke, tukina bakwa saganya ngawe kyetagisa. Ekikulu kyakola ki? Kubafuna kubateeka mu ki? Kubateeka mateeka kubakangavula. Ogo gutweke ngiyo bakwa tamba. Siwe guli? Chama siwe kiri? Ate obw'ensonga tuba tumaze okukwata ensonga eyaleese omukulu ono. Azze okutunnyonnyola nti tulina ki? Tubakwate. Tubatuse mu b'obuyinza tubafu tumaze okukola ki ensonga tubatu tujimaze nze bannaye tugende naye sigera bannaye kubayambako agwe defense gituweralika gitofayo mulaba amaanyi gange gampedde ogenda kwata bukwasi miguu ekyo kijja kuba kyemujja kubuma zotuyamba. Nakolako bena sobo. Atera go bamanyi bulungi. Nengo mawo neye. Msajja mwewe simsajja mwangu. Eh? Chemanyi.
katugojaga masimu wangu lwakubanti kukukubwa aliyo munga tumusobola eh ne twagala ekyalo kiterere tugenda mukwatira tumusibe mibwa tumwanike ku mulabbao masanyalazi wa kulu mebe asaje tugenda ndio mai no kuweka kulubo kumulabo ai no kumero chairman tugesi tirishumbuzo ko isa defense ensonga zino zitulikire terere ubona wote Zesinza kuchia mkulungu. Oboti tengu usikana na nje kuri ya kubu. Mkama wange zesinza kuchia. Nasala ona ange imbele na nanzaa kuriye mavitu. Mula watu wakua omubi yori. Katu orono ya nagana. Echisoba kutu. Kienga tena. Kutuja kutuka. Kuna atena. Ate warute. Atufuga witugenda manyo. Defense. Manji. Ndaba umutima wako ndaba twandile se chivo kune start tujiteka wa nifutambula ndaba wetugenda wazivu na yetu tuja kuyenge jitu wangu tuwe nganga mbabe bali ingaba mika ndakati we bali uo chen manyi wali uo yomwebe wali uo magandazi nene magandazi ni yawe rao ajira nawe rao ajira ntawe rao ni ya jawuzi Nene munda. Nene wabera une nomuwala. Oma yiru achi nkubuza. Jaga tutuke walinga tuyetegese burundi. Waliwo kugenda wali tusubira yo muntu umu. Ah ah. Banyi batu ne tubulwa ko ne gwe tukwata. Ne da waliwo. Ebuganda bachi ya manya lese mbuwa mitimi. Oyo mvubuka. Mwebe. Nene tugenda ziko ze sawai. Omvubuka mwebe. Yakola ku ye mutu ye baba ye mutu baye mukuru. Eh. Ye mwebe. Nenga ya kule mbele chikwe kuto chono yugulaba. Mwebe chichiche ndabe masa chwa deno nyame nene. Waduwa agogubuko benda kwe mkula go. Agogubuko gunino kwa dugu. Wadogu nino. Jogu mwebe. Kati umchala ye nabionga. Nabionga. Nabionga ye muganda wa mwebe. Kati. Agubeba bela uu kusinga. Kati chukuru chia vina kasatu nyweza mwebe. Aha mwebe kasawa kwa atibua. Kasatu nyweza mwebe. Habasi kade siwa siwa. Bari ababira Habasi kade siwa siwa Wako kwenda bia lingaku, ya hizo kwa mungu uubulaka kubu itapu. Mwebe. Wako nabe nyo. Nyo simsa jamu wa mwili naka. Chitufo mwebe. Na ye? Ye tako kwata. Kato nabe, chini adako. Ne chini abirao. Kwewe sikile, kaso di netju. Defense. The defense kuna kuja wadu wali ya mwebe. Ulako na wapu kato na wapu antia. Kulati? Defense, vamos fazer o que é, mano? Vamos fazer o banga. Malinga mesmo mukaga. Mesmo mukaga. Quem sabe o que é banga sim, mano? Malinga mesmo mukaga. Vamos logo para vocês ir coikirar. Vou embigar taka taka. Já comuma. Já comuma. Malinga mesmo mukaga. Mesmo mukaga. Boza o truque a carne do genda o inimigo ati. Só que ele quer o ano. Como é que o genda? Atuete geke. Temuta. Chiche chaletera ema kubanga tempozi afuno kuzibu wali na mkasera kano. Bwawiana na bubu wagenda masu no kubanga tempozi. Amwina kumusabida
asobola kubanga abeera bulungi oba Katonda amutaase byonna by'ayitamu. Mugenda kumanya kiki ekyaliwo ate mpozi mu lutalo mwebe maganda zinnabyonga ate mpozi lwe bakola okubanga ate mpozi bataasibwa n'okutaasa omwana ate mpozi yali ayolekedde okubeera mbulabe. So mulindire bulindirizi kunaku.